wabula njagala kujjawo omukulu kye yagambye ng'agamba nti engamiya ffe tuzirya nti bw'olya engamiya obanga alidde embizi nedda ssebo bw'osoma yobu ekitabo kya yobu akuba nti siina budde yobu yali musajja mugagga mube yalina mwalimu ente endiga n'engamiya soma ate kati olunda byotalya ono muveeko omanyi okutasoma nako kuluma maakuldakiikanya zokka gire dakiika nnya zokka lwakitondeka dakiika nnya naze ali muzika ate ge bakuwadde ekumi kafiruna wabaaki ate fani ali agati obusira mbulunda embu temulunda nga gundi mpunda empunda ez'ensolo za miguku olaba entegere kwegamba empunda n'embwa byonna abigase ne mazerere agamba tagirya mazerere.